MTN. Unako lwalero tuli ba mukisa tuli besimu tuli mu district ya Wakiso ne ku kitebe ekya Wakiso tuli wano ku Wakiso police division headquarters era mu kitundu kye Wakiso mwennyine unako lwalero wetuze okukyalira baganda baffe abakuma amateeka twagala okubyebaza ennyo for the exceptional work you are doing in the community. Wakiso I believe is one of the biggest territories if I'm not mistaken. And so today we just bring you a lot of love from MTN Uganda, the Muslim staff, the leadership, and most importantly, the MTN customers who subscribe to the Islamic faith. Ours is just a simple visit to primarily thank you so much for the significant work you have done during the pandemic, during the lockdown. With us, we've just carried a token of appreciation and love from MTN to be shared with the frontline workers in the police force in Wakiso. Kindly accept it and share it among yourselves. It may not be much, but it comes with significant love from MTN. Lero, twagala kubaniriza ku kitebe kino ekya Wakiso ate n'abasalama bali wano nabo mujja kuwulira eddoboozi lyabwe nabo basanyufu nnyo ate n'abapoliisi baffe bonna basanyufu nti mujjukidde ate ne mujja ne mubakyalira olunaku luno tweyanziza. Ntwala omukisa guno era ndi musanyufu nnyo mu budde buno bwaramanzaani nga enkolagana eri wakati wa Salamu Charity ne MTN Uganda ndi basazeewo nabo ku katono ke balina oba kanene ke balina ne basalawo ne batuleetera ku ngafu abasirikale abasiraamu bali kugenda mu maaso mwezi guno gwa Ramanzaani tufune engeri y'okufunako futaali neddaaho nga tutambulira wamu. N'olw'ensonga eyo ntuusa okwebaza kwaffe ng'abasiraamu b'e Wakiso naddala okusingira ddala abasirikale b'e Wakiso Police Division Headquarters era nga tupita mu bakama baffe bano okutukwasaganya n'embeera eno y'abantu ba bulijjo Suru Committee Policy okututuusaako amakula gonna gonna. I would like to take this opportunity to thank our deputy PRO, Madam Pauline Namaye, and the team from MTN Uganda and Salam Charity for having us in your plans. We thank you for the food today, and I wish you all the best. Thank you.